kitalo amawulire ge tufuna gatulaga nti ennyonyi ya UPDF emaze okuba nga egwa era nga muno mubaddemu bannamagye abanene abakukuutivu wabula amawulire ge tulina gatulaga nti mwami Muhoozi yateeseteese okugwa kw'ennyonyi eno okusobola okutta bannamagye naddala abo abawakanya kitaawe oba abamuwakanya nga ye omuntu abagamba nti ono ne bw'anaakola atya tajja kutuula ku ntebe ya bukulembeze bw'eggwanga bw'atyo asazeewo konna akabinja kaabwe akasaanyeewo ng'era abategekera akabenje k'ennyonyi. Baganda bange, mikwano gyange, ebintu tubiraba ng'ebyokusaaga naye omwana ali serious entebe agyagala ku mukono gwa kifuba ku mukono gwa maanyi nti oba Bannayuganda baagala oba tabaagala ye alina okutuula ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga by force. Neffe twongera okusaba n'okumutegeeza nti si yasoose ate era si yasembyeyo. Uganda tekoma ku ye wadde ku kitaawe era Uganda ejja tambula nga egenda mu maaso. Tulina okugeza nti abano bonna abantu be bali mu kutta be bali mu kusaanyaawo Bannayuganda bannaffe abaagala enkyukakyuka abaagala eggwanga litambule era batunuulidde okulaba nga bakola ekyo ekisinga ku lw'eggwanga lyaffe ate ne Uganda. Twongere okukolaganira wamu, twongere okutambuliza wamu ebintu byaffe, tusuubira nti tujja kufuna ekituufu era one time Mukama ajja kuba atuwulira era buli kimu kijja tambula ddala bulungi. Twongere obajjukiza n'okubategeeza nti Mukama Katonda nga lwamu ne Bannayuganda abaagala enkyukakyuka tewali kitajja kutambula ddala bulungi. Muleka akole katemba we. Kati ne wabaayo kkooti y'amagye. Kkooti y'amagye nga yo ya biragiro. Oyo mumusibe temumuwa bbeeyo. Eragidde omukulu alagirira eri waggulu. Kakati ne bafuna nga kkooti y'amagye yeesobola okusiba abantu baabwe abatalina bujulizi mu kkooti ez'abano abaakuguka amateeka nga tebasobola basibirayo. Oba onfunye kyennyamba. Kati kwe kwagala kkooti y'amagye. Naye nga kkooti y'amagye kakiiko akakwasisa empisa ekitongole kye bayita eky'amagye. Gwe atali mmemba wa kitongole ekyo tewali butya bw'osobola kukwasisibwayo mpisa. Balina kutwala ku poliisi gye baba bakuvunaana bakutwale mu kkooti. Kakiiko discipline committee ey'abo ab'ekitongole ekyo so siffe abataliiyo. Akakiiko akakwasisa empisa ku Paala FM tekakwata kasitoma aleese birango. Ontegedde? Nze ndi civilian ndi kasitoma, nze consumer wa services za UPDF. Ndi kasitoma wa UPDF. Tolina lwontwala mu kakiiko kamwe ak'empisa. ne bwanga omusango ogukoze n'omusirikale tosobola ng'ontwalayo otya, ntwala mu kkooti. Bw'ojja mu kirabo ky'emmere n'oyasa amasowaani gasasule oli kasitoma. Bw'oba ogaanye bakuwa waabiri. Si mu kakiiko k'empisa k'ekirabo ky'emmere. restaurant Amateeka ago gateekebwawo okwewala ebikolwa eby'abamawale, ettamiiro, obujeemu ng'ojeemera bakama abo, okuyisa obubi abo b'olina okukuuma, si gaffe. Kakati kkooti ensukkulumu yalambika biki eby'okukola bwe baba bakyayagala kkooti eyo oba akakiiko ako kabeerewo. Ne batuuka n'obbagamba nti n'abo ab'amagye bwe muba mubavunaana muyina ekkomo ku biki bye mubavunaana. Olw'okuba muyina wano akakiiko k'empisa ku Paala FM tekitegeeza nti omukozi omu bw'atemako munno omukono nti era kyeyamaani w'akakiiko atuule alamule ogwo. Tasobola, gususse waali mugutwale ku poliisi. Ontegedde? Tosobola kutuula olw'okuba walwana nnyo wakuba emmundu e Somalia n'ofuna cepe nti osobola okuwulira omusango gwa mata. Obukugu wabugjawo kisusse gy'olooja wabugjawo abulamula obwo. Gwe nga bw'olowooza nga bwe waloose nga mukama wo bwe yakulagidde oba ennono z'amateeka z'ogoberera tobimanyi byesonyiwe.
kye bagamba n'ebibonerezo by'owa biriko ekkomo tosobola kuwa kibonerezo kya kusiba muntu kabeera ow'amagye tokkirizibwa kati bo beewaŋŋamya ne beewa obuyinza bwe batalina kati kkooti ensukkulumu kyeva ebagamba mukoma wano n'ebyo bye mugamba nti byammwe nti bw'obisanga ne siviriyani bamuvunaanire ewammwe tetubiraba lisiti tetugiraba biki ebyammwe na biki ebitali byammwe kye baali babagamba singa beetantale ne baleeta etteeka nga linyumunguza nga bagezaako okwewala kooti bye yalagira awo baba bakontana n'ennono ya ssemateeka honarebo John Kennedy Kyamuzi gyagamba nti tokkirizibwa kukola tteeka nga ligenderedde okusaanyaawo ensala yakyo zino nnongoosereza si tteeka pya anti ennongoosereza ziteekwa okuba nga zitambulira wamu n'endaba ya kooti ensukkulumu so okumenyawo entaputa ya kooti ensukkulumu oba nti kankwongere kano waliwo bamalaaya mu nsi y'Ebungereza baateekebwako etteeka lyali libagaana okuwogganiranga ku luguudo nga bawemula nga bayita bakasitoma baabwe kye baakola ne balinnya waggulu ku kalina ne bagamba etteeka lyatugobye ku luguudo ffe twagenze kalina waggulu omulamuzi bwe yali ataputa yagenda ku kye bayita mischief rule mischief rule tutunulira kibiiki etteeka lye kyali kigaana baali bakugira kibiiki kikyamu ki omulamuzi n'agamba nti kye baali bakugira okusinziira ku Hansard ya Paalamenti obuwemu embeekuulo okubuzaako abalala emirembe kati ate bwe baba babagaana muli wansi kati ate bwe mulinnye kalina waggulu ate muleekaana nnyo n'okusingawo mischief rule biki ebyo kkooti ensukkulumu bye yataputa ng'egaana kkooti y'amagye ekibuuzo ngeri wa the man mu nnongoosereza zino ziba zikoleddwa wakubimu kkooti supreme yagamba nti composition yaabo abaddukanya kkooti babe nga balina obuyivu obutuukiridde okulamula mu nnongoosereza zino bwegamba nti tulongoosezza agenda ogikulembera nalukoola ayinza okuleeka bwekiri nebwekiri baba balina kibamenye kasita bagikola nebeera nga lyerimu ku matabi ga kkooti zaffe nefuuka nga court of judicature bwe mugikola ne mugamba egenze ku ddala erya high court kuba weeziri endala naye nga tebaziyita kooti oba baziyita tribunal naye nga zirina amaanyi aga kooti kati nga bwolaba industrial court nga bwolaba tax appeals tribunal zonna gyeziri gyolina okutwala emisango era giwulirwa ne wali kisoboka okugamba nti anaakuliranga kkooti eno anaabanga alina ebisaanizo ebyenkanankana ebyoyo asobole okubeera jjaaji wa high court kiba kitegeeza nti oyo anaatuulanga okutaputa omusango okuwulira gamba omusirikale ng'avunaana omusango gwa mada ebirungo ebina ebiraga mada nga ddala ajja osobola obitegeera era n'alambika ensonga ezo bulungi mu nsalawoye tewaba mutawaana kasita paalamenti ebanga eyisiza ekirala kyenyagala okugamba ku lw'obulungi bw'abantu b'ensi eno bakimanyi ennongoosereza ezireetebwa muyinza okubaamu ensonga ezisukka ku bya kkooti y'amagye nga rehabilitation y'abamagye ababa balumiziddwa gamba nga bali mu mirimu gyabwe mwebiri mu doctor obusiimo bw'abamagye enkuza yaabwe engeri gye babawaamu zicepe welofeya yaabwe endabirira yaabwe okubaawo okwabwe engeri gye baba rikuruutingamu ebintu bingi ebisobola okuleetebwa lwakuba nkokonkulu mu kaseera ako ebeera nsonga y'okutwala bannansi abasiviriyani mu kkooti y'amagye nga bw'olaba etteeka ly'emmwanyi ebbago kofi bbiri ogijjukira nkokonkulu yali kujjawo UCDA Uganda Coffee Development Authority kuzzaayo mwanyi mu gavumenti eya wakati proper mu ministry ya agriculture kuba musajja mukulu afuga ayagala abeere ng'alina kontrol ku ssente ezo eziva mu mwanyi kale nno kye kyakireeta okuba nga ye nkokonkulu okutwala kwa UCDA
ne wano nkoko nkulu okutwala bannansi ba civilian mu kkooti y'amagye. Provision egamba nti wayinza okubeerawo embeera ereetera civilian okubanga awozesebwa mu mbeera nga musango yeekobaana gireete bweraga nga kiri inevitable kisoboka kubeera mu tteeka ly'abaana abato tebalina kutwalibwa mu kkooti nkulu batwalibwa mu family and children's court. Naye omwana omuto bw'aba yazizza omusango n'omuntu omukulu weesanga nga balina omuvunaanira mu high court. Embeera eyo ebeerewo naye kiri kyekugamba ekikulu etteeka eryo lijja okulimerengula nga Supreme Court bwe yakola kyali tekiyamba basiviliani bokka wabula ne bannamagye abaali batuntuzibwa eyo. Gwe laba omusajja atalina kyamanye yakuba obukubi emmundu bwakusingisa omusango gwa mada n'agamba bakuwanike ekalabba nga talina nakyamanyi wadde kuba omuntu eyaba ab'ekitongole ekyo so siffe abataliyo. Akakiiko akakwasisa empisa ku Paala FM tekakwata kasitoma aleese birango. Ontegedde? Nze ndi civilian ndi kasitoma nze consumer wa services za UPDF. Ndi kasitoma wa UPDF. Tolina lwontwala mu kakiiko kammwe ak'empisa. ne bwobanga omusango ogukoze n'omusirikale tosobola ng'ontwalayo otya ntwala mu kkooti. Bw'ojja mu kirabo ky'emmere n'oyasa amasowaani gasasule oli kasitoma bw'oba ogaanye bakuwa waabiri si mu kakiiko k'empisa k'ekirabo ky'emmere. Amateeka ago gateekebwawo okwewala ebikolwa eby'abamawale ettamiiro obujeemu ng'ojeemera bakamaabo okuyisa obubi abo b'olina okukuuma si gaffe. Kakati kkooti ensukkulumu yalambika biki ebyokukola bwe baba bakyayagala kkooti eyo oba akakiiko ako kabeerewo ne batuuka n'obbagamba nti naabo ab'amagye bwe muba mubavunaana muyina ekkomo ku biki bye mubavunaana. Olw'okuba muyina wano akakiiko k'empisa ku Paala FM tekitegeeza nti omukozi omu bw'atemako munno omukono nti era kyeyamaani w'akakiiko atuule alamula ogwo tasobola gususse waali mugutwale ku poliisi. Ontegedde? Tosobola kutuula olw'okuba walwana nnyo wakuba emmundu e Somalia n'ofuna cepe nti osobola okuwulira omusango gwa mada obukugu wabujjawo kisusse gy'olo wabujjawo abulamula ogwo gwe nga bw'olowooza nga bwe waloose nga mukama wo bwe yakulagidde oba ennono z'amateeka z'ogoberera tobimanyi byesonyiwe kye bagamba n'ebibonerezo by'owa biriko ekkomo tosobola kuwa kibonerezo kya kusiba muntu kabeera ow'amagye tokkirizibwa. Kati bo beewaŋŋamya ne beewa obuyinza bwe batalina kati kkooti ensukkulumu kyeva ebagamba mukoma wano n'ebyo bye mugamba nti byammwe nti bw'obisanga ne siviliani bamuvunaanire ewammwe tetubiraba lisiti tetugiraba biki ebyammwe na biki ebitali byammwe kye baali babagamba. Singa beetantala ne baleeta etteeka nga linyumunguza nga bagezaako okwewala kkooti bye yalagira awo baba bakontana n'ennono ya ssemateeka. Honorable John Kendrick Kyamuzi gy'agamba nti tokkirizibwa kukola tteeka nga ligenderedde okusaanyaawo ensala yaakyo. Zino nnongoosereza si tteeka pya. Anti ennongoosereza ziteekwa okuba nga zitambulira wamu n'endaba ya kkooti ensukkulumu so okumenyawo entaputa ya kkooti ensukkulumu. Oba nti kankwongere kano waliwo bamalaaya mu nsi y'Ebungereza baateekebwako etteeka lyali libagaana okuwogganiranga ku luguudo nga bawemula nga bayita bakasitoma baabwe. Kye baakola ne balinnya waggulu ku kalina ne bagamba etteeka lyatugobye ku luguudo ffe twagenze kalina waggulu. Omulamuzi bwe yali ataputa yagenda ku kye bayita mischief rule. Mischief rule tutunulira kibiiki etteeka lye kyali kigaana baali bakugira kibiiki kikyamu ki
omulamuzi n'agamba nti kye baali bakugira okusinziira ku Hansard ya Paalamenti obuwemu embeekuulo okubuzaako abalala emirembe kati ate bwe baba babagaana muli wansi kati ate bwe mulinnye kalina waggulu ate muleekaana nnyo n'okusingawo mischief rule biki ebyo kkooti ez'okkulu bye yataputa ng'egaana kkooti y'amajjo ekibuuzo ngeri wa the man mu nnongoosereza zino ziba zikoleddwa wakubi mu kkooti supreme yagamba nti composition yaabo abaddukanya kkooti babe nga balina obuyivu obutuukiridde okulamula mu nnongoosereza zino bwegamba nti tulongoosezza agenda ogikulembera nalukoola inkuba okulevu bwekiri nebwekiri baba balina kibamenye kasita bagikola nebeera nga lyerimu ku matabi ga kkooti zaffe nefuuka nga court of judicature bwe mugikola ne mugamba egenze ku ddala erya high court kuba weeziri endala naye nga tebaziyita kooti oba olumu baziyita tribunal naye nga zirina amaanyi aga kooti kati nga bwolaba industrial court nga bwolaba tax appeals tribunal zonna gyeziri gyolina okutwala emisango era giwulirwa ne wali kisoboka okugamba nti anaakuliranga kkooti eno anaabanga alina ebisaanizo ebyenkanankana ebyoyo asobole okubeera jjaaji wa high court kiba kitegeeza nti oyo anaatuulanga okutaputa omusango okuwulira gamba omusirikale ng'avunaana omusango gwa mada ebirungo ebina ebiraga mada nga ddala ajja osobola obitegeera era n'alambika ensonga ezo bulungi mu nsalawo ye tewaba mutawaana kasita Paalamenti ebanga eyisiza ekirala kye njagala okugamba ku lw'obulungi bw'abantu b'ensi eno bakimanyi ennongoosereza ezireetebwa muyinza okubaamu ensonga ezisukka ku bya kkooti y'amagye nga rehabilitation y'abamagye ababa balumiziddwa gamba nga bali mu mirimu gyabwe mwebiri mu draft obusiimo bw'abamagye enkuza yaabwe engeri gye babawaamu zicepe welfare yaabwe endabirira yaabwe okubaawo okwabwe engeri gye baba rikuruutingamu ebintu bingi ebisobola okuleetebwa lwakuba nkokonkulu mu kaseera ako ebeera nsonga y'okutwala bannansi abasiviliani mu kkooti y'amagye nga bw'olaba etteeka ly'emmwanyi ebbago kofi bbiri ogijjukira nkokonkulu yali kujjawo UCDA Uganda Coffee Development Authority kuzzaayo mwanyi mu gavumenti eyawakati proper mu ministry ya agriculture kuba musajja mukulu afuga ayagala abeere ng'alina control ku ssente ezo eziva mu mwanyi kale nno kyekyakireeta okuba nga yenkokonkulu okutwala kwa UCDA ne wano nkokonkulu okutwala bannansi ba civilian mu kkooti y'amagye provision egamba nti wayinza okubeerawo embeera ereetera civilian okuba nga akozesebwa mu mbeera nga musango yeekobaana gireete bweraga nga kiri inevitable kisoboka kubeera mu tteeka ly'abaana abato tebalina kutwalibwa mu kkooti nkulu batwalibwa mu family and children's court naye omwana omuto bw'aba yazizza omusango n'omuntu omukulu weesanga nga balina omuvunaanira mu high court embeera eyo ebeerewo naye kiri kyekugamba ekikulu etteeka eryo lijja okulimerengula nga supreme court bwe yakola kyali tekiyamba abasiviliani bokka wabula ne bannamagye abaali batuntuzibwa eyo gwe laba omusajja atalina kyamanyi yakuba obukubi emmundu bwakusingisa omusango gwa mada n'agamba bakuwanika ekalabba nga talina nakyamanyi wadde kuba omuntu omusingisa mada wateekwa okubaawo ebintu bina wateekwa okubaawo eyattiddwa yamuse yabadde amenya amateeka eyamuse yabadde ayina ekiruubirirwa ky'okumutta ono gwe baleese ye yamuse eyakuba obukubi emmundu ebyo tabimanyi nze ndi mukugu nnyo mu mateeka naye sisobola kwewaŋŋamya kukuba bantu mpiso nja baleetera obuzibu ng'era bwe sisobola kwewaŋŋamya kuduumira lutalo